omugaga Haji Hassan Basajjabalaba atabukidde abaka ba Paalamenti abalagi obutaddamu kumubuuza kubikwata ku ssente za Lufula Airport Bero. Madamu, I think three people are responsible for the 19 billion shillings to me. And I have already told all of them. One is his lordship, the mayor. He must be sharing on that money, definitely. There's no question about that. The second person is the IGP, and I have told him also in front of his student boss, the president, he must be aware where the money is going. The third party is the one which is collecting the money on the ground. Kino kidia baka batula kajiyo ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku nsonga ezo bwa pulezidenti okumuyita ennyonyoleko ku nsonga ezigayibwa nti awotanyiza ssente za gavumenti olwaleero okusolozanga omusolo ku bakinyagi mu Lufula ate nga gavumenti yamuwa ate n'atagisasula. Naye tuminga omuntu naawe osobola okukiraba lwaki IGP abawa security nga waliwo court order ne bakuŋŋanya ssente miliyoni 10 buli lunaku ne bazitwala wa IGP abawa security twayogera naye ne baminisita basatu. Nagamba nti agenda kufuba kuyambako ezisi bajemu ne kata nakukola ki so nze kunze ndowooza IGP yali involved mu ssente ezo. Basajjabalaba ategeeza nti wadde yawangula ttenda y'okuddukanya Lufula abasajja ba KCM kuli wa Jennifer Musisi Makulu Terodimia Salongiyasi Lukwago be bakuŋŋanya ssente mu Lufula nga berekeddwako abapoliisi abasindikibwa omuduumizi wa poliisi mu ggwanga General Kayihura alumirizza Kayihura okuteekawo emmotoka z'abasirikale endala era buli lwaggulo ku ssaabiri abasajja ba KCM bakuŋŋanya ssente eziwera obukadde 10 buli lunaku ne ssente ne gavumenti zifunako ziggwira mikono gya Lukwago ne Kayihura 13 buli mwezi emyaka omukaaga buli mwaka ziba bilioni 3 ne miliyoni lukaaga emyaka omukaaga ziba bilioni 19. Wano mbaka wa makini East Kasuzi Ibrahimu asabye amyuka ssentebe owakakiiko kano Amero Susan bayite obuduumizi bwa poliisi General Kayihura saako ne Lukwago ennyonyoleko ku ssente ezo. And this is now the police ignoring the court order and according to the response collecting the revenue. I propose that this committee should call the IGP. Definitely have to explain us. The ssente wa Lufula abe mugumbi yabaza President Museveni olw'okubatiza okutuuka enkatale kaabwe nga bwe yabasisinkana nga 28 omwezi ogwokusatu omwaka guno. Ffenna ba Lufula tukwebaza tudiza ekifo kyaffe n'okukoleramu abeebale nnyo owangaala mukama wange. Ategeeza nti n'omusango gwabwe guli kutuyita wano mu Kampala. Nze simanyangako nga Basajjabalaba batuwaabidde. Sikimanyangako. Omuntu gwe manyi n'omusango guli mu kkooti yeddaani kwatampala katalikwa era n'emisango gyeyatuvunana nayo tukyagulumba najo security ye waggwanga ate naffe tuvunaanyizibwa ku security kubanga etuweebwa kuba tukola abantu bangi bezawo sina polisi patrols okka katuyinaleyane kwa impreventers wa ttiimu y'abantu nga 15 abayambako ku polisi okwongera okulambika entambuza y'ebirimu mu kifo kyaffe. Rachel Nakasi, Nejizofino Sene 7, yoksa kide guli ino, Bukedde TV.